Omwezi gwe guno azigenda kuba 23 guno gwennyini omwezi gwe tulimu March to Parliament. Tambula tugende ku Parliament okulwanyisa obuli bw'enguzi, okulwanyisa abali b'enguzi, okulwanyisa obubbi mu nsi yaffe, okulwanyisa obutaba na services, okulwanyisa embeera embi, okulwanyisa obukulembeze obubi. Ye March to Parliament nga 23 omwezi guno. It's a 1 million march. Abannayuganda ba mwoyo gwa ggwanga abaga okulaba eggwanga eddungi, eggwanga eryetwaze, eggwanga eddungamu, eggwanga erikulaakulana be baasazeewo ne balangirira nti olunaku olwo nga 23 guno omwezi gwe tulimu ogw'omusanvu omwaka 2024 tugenda kuba nga tugenda ku Paalamenti y'eggwanga Uganda tujje bonna abali b'enguzi. Ati nno obuvunaanyizibwa buli eri ggwe Munnayuganda okwetaba mu nteekateeka eno bya mirembe si bya fujjo wabula bya ddembe lyereere okulaba nga tununula eggwanga lyaffe lijja ate mu ntata muliyimiridde olw'abantu abo abatono abeefudde bannaggwano abeefudde nti nno buli kinanjo kyankimize amala kukirya n'alyoka awaawanya nti bannange kabadde kooca naye ng'amaze okubba. Tulina okutangira okulaba ensimbi y'omusolo nga tebbibwa abantu abo abeefuula abakulembeze naye ate nga bali ku byabwe kwematiza bo ne famire zaabwe. Muwulidde ensangi zino abakulembeze bangi abavayo ne bagamba nze baazimpa ensimbi nazifuna naye nange ne nzikozesa mu bantu bange obbakulaakulanya. Naye ng'abantu bagamba obbakulaakulanya just kubagabira 10,000 ng'agenze mu nkungaana eyo gy'abasanga nti banne mufuneyo okutuzzi munyweko lwe 10,000 lwagamba nti akulaakulanyiza abantu be. Noweebuuza ebibuuzo nti naye bana abantu obwongo bwabwe butegeera bulungi oba nedda. Kuba ensi yaffe okulaakulana nga bwe ngenda mu ddwaliro nsangayo eddagala n'abasawo nga bwe abaana bange bagenda ku ssomero basoma era nga bwe ngenda okutambula ebyentambula bwe biri birungi ebyentambuza nentuka wonna njagala eyo y'ensi ekulaakulana. Naye omusolo gw'owaggwa Munnayuganda gukola ebyo nti nedda gubbwa bubbwa. Omanya nti omusolo gubbwa bubbwa olina okubaawo kyokola ekyenjawulo okutaasa ensi yo. Eno nno essaawa keekadde keekano nga 23 omwezi guno gutuma ogw'omusanvu omwaka 2024 essaawa y'okwenunula ey'okweggyako olukokobe oba effuga bbi. Ati gamba muno agambe munne buli kimu kiwedde enteekateeka ziwedde kubanga olina ensonga lwaki olina okukola ekyo. So tulabe akatambi kano omanye nti olina ensonga egenda okukwetabya mu kwekalakaasa okwo ate mu mirembe era olina okugamba banno nti nno tugende twekalakaase tutereeze ensi yaffe. Nabagamba that's a better approach. Nga 23 Julaayi omwezi guno tutegese olukumba okugenda ku Parliament. Nino yonna nga tetunagenda mu lukumba kugenda ku Parliament. Abamu gye mugenda okwekwasa muganye nti bajja kutukubirayo amasasi. Mulimu ebintu bye tusobola okutandika okwekolerako nga ffe. Eno Uganda abatubba ne bakomawo gye tuli ne bagamba twabba nga tubaleetera. Tubba ne tubaleetera ne tulya nammwe. Eno n'ekintu kye ndaba mu Baganda baffe aba Westerners ankole nga njavu. Tutenda obwavu okubeera mu busoga tteeso naye ankole nga njavu. Baganda baffe abanankole. Bwe njogera ku banankole nze ntwala eyo yonna Greater Nkole. Ntwala nga sisosoddeemu awo. Baganda baffe eno mu kigezi kalekaleko kuba kigezi tekinnabeera waasi. Naye Baganda baffe abanyankole embeera eri ewammwe temugiraba. Lwaki abantu be balondamu abamu n'abamu ne babagaggawaza ne babawaako ku bufu ne bagala okupotrenga ekifaananyi nti abanankole mwenna muli bulungi. Abanankole amasomero agali ewammwe ge mulina okuba nago. Manyi kitegeeza okuba nga mmwe muli mu kintu. Waliwo abantu abamu balaga nti mmwe muli mu kintu. Mmwe mweyagala naye nga muli bubi. Ninga babakuttemu akagurupu akatini ak'abantu we bati ne babaleeta ne babawa privileges. Ne bajja e Kampala wanene ne bateeka amannyo ku ngulu. Ne bakwata emiggo bavuga zimpenkoni basiigire ekifaananyi abantu abalala.
nti banankole bonna bali bulungi bali mu kintu mu system naye nga muli bubi muli baavu. Bana bakulembeze ne babatikka ku bimotoka ne babasomba ne babaleeta ku mikolo gyabwe gye bategese ababbi abababbako ssente ng'olwaleero gwali ekannungu nga ne minisita mwe mulamba afubutuka eyo yafunamu just ka blackout bamuteeka mu nnyonyi paka mulago. Mutunule district mwe muva temulinamu lifaalo Health Center fo temulina. Naye omubaka najja minisita najja n'abasomba babawaddeyo ekyebiri. Tutegese omukolo minisita azze ne babbi banne batandika okubabalaatiramu awo. Mmwe abanaku olwoka bakwatayo 2,000 tano munaye omwana wange yetaaga fees katukuweeye emitwalo 10 yagenda kugamba miliyoni 4 5 nabireeta n'embigabana nammwe gwe omwana wo sinze muwerayo emitwalo 10 tewajja wano n'otuuke wange n'enkuwa emitwalo 10. Bannakazadde b'eggwanga mwabeekoleranga ne mulabirira famire zammwe olwaleero ekikopo ky'amata mwankolawo bakibasuubulako ssente mmeka? Abanankole muli mu mata. Njagala mumbuli ekikopo ky'amata kya ssente mmeka? Ani ali mu bizinensi y'amata era ani abasuubulako amata? Ne mwe bagenda kubakozesa mpaka ddi? Ababbi ensi n'ensi bategedde nti babbi kakati bakoze system nti tudde mu balonzi baffe kubanga tubawaayo bucolo batusabiriza tubawaayo busente abo tujja kubawaayo kyebiri watwala mmeka? Natwala bilioni 5 natwala miliyoni 4 akati kwatako miliyoni 3 kwata ye kyetaano okiwe bano abantu newowezayo abantu nga 10 bajja kusobola okwogerera bali abalala. Kati ye strategy gye batututtemu ababbi era n'amawulire gabawo gabala munnaye nno Museveni abantu baffe basonyiwe baleke munnaye bakola ensobi naye akuba owuwe akuba awumbirira. Kino ekintu kinene kirimu n'abadde beefuula ababaka ba opposition. Kakati bagala kuyita mu bano abanankole abantu ababisi mu byalo eri nabo mulaba abaawe bawo babawolereza ne mu wana abamwe mukuba bakube mugoba bagobe naye abaawe baabo balaba bavayo babalwanirira. That's nonsense. Eggwanga mulibbira, eggwanga likirira, eggwanga likirira. Bana yesi bituufu bini bintu si bituufu nenkola si ntuufu baganda baffe muzukuke muddemu ku magezi. Muddemu ku magezi. Gomanyi nti buli mwaka ofulumya abasawo 7. Nze natidde namu nalebe statistics n'entya namu ne bangamba buli mwaka ofulumya abasawo 7. Ku basawo 7 abasawo 700 ku basawo 7 abafuluma emakereraawo nga balina okudeployingibwa okukola intani. Okiwuliriza bakudeployingirako 700 be badeployinga n'ofunako 2 be bawa emirimu gya gavumenti abasawo ku 7. Makerere buli mwaka efulumya abasawo 7 medical doctors. Bano 7 nga balina okudeploying okukola internship. Ku 7 ne batwalako 700 okola intern. Ku 700 wezimaliriza intern emyaka 2
Gavumenti efunirako abasawo 2 emirimu. Kati bino ebitaano by'abasawo biragawa. Kitegeeza bagenda mu export. Bagenda mawanga abalala ne bo basanga mu bukiliniki. Mubiyiza mu bukiliniki. Naye nga gavumenti ekuwa ekyekwasa ekugamba. Situlina ssente zisasula abasawo. Tetulina ssente zigenda ku deployinga ba intern doctors. Naye bano ba intern doctors gwe ali ekanungu. Gwali Nyabushozi simanyi Nyabushozi. Mwabali deep mu areas eyo mu districts ezili deep eyo deep. Bano ba intern doctors be babakolako kubanga omusawo atuukiridde tagenda kubeera mu ddwaliro eryo. Eddwaliro omutali bikozesebwa. Eddwaliro omutali basawo bamuyambako. Teri musawo ng'ataddemu ssente z'empitirivu. Well experienced doctor agenda kutuula mu ddwaliro eryo. Mu health center feyo. Tajja gituulamu. Niwe banamu deployinga yagenda kuba agenda funayo side hustle. Era ajja kulaga nti ron reporting nze ku ddwaliro ntambudde nvuddewo agenze mu bibye. Wana reporting nze atudde naye agenze mu bibye. Kubanga alina okunoonya ssente. Kati bano ba intern doctors be bagenda bajjanjaba. Ozovu oyiyitira oli bubi ofa intern doctor yagenda okusookerako. Akuyambe akubudde akoleko akweka first aid akoleki. Abo tebasasula era ne ssente ziba deploying nga teziriwo. Kati gwe omunaku nga ne transport akujje kanungu ojje mulago tomulina. Kwenga banagamba twetaaga ambulance egenda kusawa wakati waaga kyataano. Tetwali oli ku ambulance n'inoonya amafuta ekusabye kyaga kyataano. Katonda akuveemu oba oyingira Masaka omulwadde akutuka nga bagamba on takyeyongera yakutuse embeera mbi. Emwe you people zino ensonga tubeere serious. Musasula omusolo. You need better services. Sife tulina okuzeewa buvunaanyizibwa bwa gavumenti okutuwa services. Bano abantu betukera ku macha ne tulonda buvunaanyizibwa bwabwe okugenda ne batuteerawo police ne batuteerawo emiwatwa ne batulwanirira ne balondola essente yaffe. Essente yaffe y'omuwi w'omusolo gye tusasula niyingira parliament. Bano abantu be balina okukola okulondoola foresight. Nti zino projects government zetegese zino bweziti ne bweziti zitambudde zitya. Essente y'omuwi w'omusolo tugisaasaanyiza tutya. Niwe tubanga tutuuse ku level nti the same people betukera ku macha ne tulonda ne tubasindika ne tubagamba naye mutulabire essente yaffe gye tuweeyo omusolo etambula etya. Olwaliro bebe okobana n'ababbi nabo bafuuse babbi. Bantu baffe manaye muleke nammwe muleke mutulaba ababisa waza kati ebujjakera ku macha mugamba abasajja abo bayogera bannange. Mwe mulowooza obukyayi tubujjawa. Omusajja n'akeera ku macha najja n'atugamba ne bamukyaza ku CBS BBS zi NBS. Omusajja n'agamba ssente nze sizifunanga naye nga ssente ezo baazibawa mu 2022 babawa ssente ezo nfuna bulungi nnyo. Omusajja n'ayimira n'akugamba nze ssente sizifunanga era nzirinze tebannazimpa era bwe zijja ngenda kuzitwala kubanga nzigwana. Naye ssente baazimuwa nga tannamalako na ttaamu ya office, tannamalako office, tannaba kuweereza essente ze bamuwa. Okyuza n'akuleetera n'ensonga n'agamba bafoma speaker, bafoma vice president, badeputies babasiima nange balina okunsiima. Akugamba babasiima the formers and the serving and those to come in to serve. Niyi tannaba na kumalirizaako ttaamu, tannaba kumalirizaako buweereza. Naye akugamba nange balina okunsiima. Amaliriza okwogera ebyo omwogezi wa parliament Chris Obole avaayo atugamba ssente baazifuna dda twazeewolako nabwewoze ebbali wali. Abawulira nti kibalumye nnyo mugende mwetuge
Esente ba commissioner bazifuna nga kwe kuli ne Mathias Mpuuga. Sente bazifuna dda. Ekyo ne tujja. Ne balyoka basindika aboogezi b'enzungu. Abamanye ebyobufuzi. Aboogera ebyo ebinyumirwa abantu okuwulira. Ne boogera buli kika kya terminology kyonna eky'oluzungu bawulako okutwogera Lufalansa, kwogera Luspanish. Batukakasa nti ate gratuity, ate service award, ate simanyi bikoze bitya. Tamu zonna bazirese kubanga batumanyi tuli bawumba tuli mbaata ze bategerera obutegerezi. Ate beewombeeka nayambala suuti ne yeewombeeka. Nayogeza obukakamu, nayogeza neggono. Gwamano ogamba ekisajja kino kyakabi kyogera kituufu. Esajja kyaka bakiwaayiriza. Naye nga kye kibbi nambeemu. Tekimanyi na sobbi. Kikuba smart. Ngolowooza omubbi yona ajja nakwata embadiya. Omubbi olowooza yono w'enkoko abba enkota y'ettooke. Naye kino kibbi kiri smart kyogera oluzungu kiri well composed. Kigenda kuleetera bwe kika kya ttaamu kikutaputira amateeka. Naye nga kikimanyi kye kikola it's nonsense tekiriiyo. Kikubbe. Smart. Naye amaanyi ge tuteeka ku babbi b'enkoko. Amaanyi ge tuteeka ku batukwata embadiya. Amaanyi ago lwaki tugateeka ku bantu bano abatubba billions ne billions. Ate ne bakomawo ne batubalaatiramu. Amaanyi ge tuteeka ku babba enkota y'ettooke ne tumukwana ne tumutambuza ekyalo kyonna. Amaanyi ge tuteeka ku abbi enkoko ne tumukwana ne tumutambuza ekyalo kyonna. Amaanyi ge tuteeka ku abbi akasimu. Ate bano ababba billions ne billions ez'omuyi w'omusole zino tutera eddagala mu malwaliro. Bano ababba zino tukolera enguudo. Bo tubakoledde ki? Tuweeweeta baweeweete. Munnaye anti baasoma. Munnaye boogera bulungi. Munnaye balina zi degree. Munnaye ate. That's all nonsense. Kakati olwaleero eyatugamba sente tazifunanga. Recently mabegawo baleeta ki budget. Ngwate sente twaziteeka mu mbalirira ya 2023. Imanyanga ya 2024, 2025. Sente twaziteeka mu mbalirira nte sente za Mpuuga ne banne ba commissioner abalala ze bafuna mu 2022. Mbwa esente ezo baziyisiza mu mbalirira ya 2024, 2025. Onfuna kakati abagamba nti sente baziyisiza mu mbalirira ya 2024, 2025. Njagala owulire eno pungulu. Haza abasinga mwenna mwagiwulidde naye katuwulire eno pungulu. Bluetooth mode. Haimu naye fa balina ebbaluwa za mukaaga tetwasoma tetugenze wala nnyo ebyobufuzi tetubitegeera. Kakati njagala olabe bano ababbi okumanya basiru n'amagezi tebalina. Kakati olwaleero batandise okwewaako obujulizi. Nabagamba nti bano abantu bemuwaanawaana bemulaga nti bakabi bansereko basemujunganda baseggona ba Mathias Mpuuga. Ensi egenda kutandika ebalabe nga bawumba tutu ebalabe nga bagwagwa. Nga in fact tebakyagibwako na hadithi. Nga ne wanajja nayogera kyensi egenda mutunuulira butunuulizi. Njagala owulira abasajja abayimirira natugamba essente yo ne mu budget mu mbalirira ye mweri. Kitegeeza nti budget committee yonna erina okukwatibwa. Singa tubadde mu nsi ng'ekulemberwa nga tulina omukulembeze. Eno budget committee yonna ebadde ekwatibwa. Kati wulira eno pungulu. This is money that Nabagamba Katonda and it went to my account. Ajja twejereza. Mwenna abatuvuma essaawa zino. Bujja kucha ku makya nga mwejjusa bye mwatuvuma. Ffe situlina bukyayi ku muntu yenna. Niye twagala omuntu avayo n'atulaga nti ali ku mazima ayimiridde naffe ayimirire ku bigambo bye. Kisingako okumanya nti tulina mulabe nti si waffe. Naye kikwasa ensonyi kikwasa ennaku nti lero betulabanga abatategeererako ddala aba NRM ababaka. Olwaleero ate mulimu abavaayo okukola ebyamagezi bye tubadde tetubasuubiramu naye mufe aba opposition abantu betuzze tulaba nga tubawa ekitiibwa tubawa respect. Olwaleero ate be badefending obubbi.
olwaliro bebagezaako okutunda ekifaananyi mu bantu nti ate kirina musango nnyo Museveni abba n'atwala naye n'abaffe bagenda ne babba muleke babbe baleete. Njagala owulire kuzizayo walima Mpuuga yatugamba esente tannazifuna era azirinda. Kuliso Obolo omwogezi wa Parliament n'atugamba sente bazifuna era bazijjako bbali. Abawulira nga kibayisiza bubi mugende mwetuge. Wakiwuliriza. Sseggona, Nsereko, Ssemujjuŋŋanda, Asumani Basaliro, Abudu Katuntu, Ssekitoleko Robert. Ne bajja ne batugamba ne batabaala amalediyo gonna n'amativi nga batugamba sente zayita mu mateeka. Kana akasajja ka Ssekitoleko akabba munanika. Ne kavayo ne kabologa ne kagamba nze ntula ku budget committee. Kana akasajja singa tubadde mu government ng'ekulembera akabadde kalina okukwatibwa kakubibwa ekitalya oba katwalibwa ekigo obeeruzira. Wulira akasajja akasirusiru kano ngenze ntula ku budget committee esente zo twaziyisa era mugundi zaalimu. Kakati n'otuuka n'ogamba nti kale tukkiriza mu esente mwaziraba mmwe bannaffe be tutwalanga abasomyeko abategeera ebyobufuzi abagunjufu esente zino mwa mwaziraba. Kiki ekyabalemesa okugamba ku bannammwe bano abalala bazzaake be mutwalanga abatategeera bya bufuzi abatamanyi parliamentary procedures bwe zitambula. Kakati mmwe bannaffe abakugu kiki ekyabagaana okuba ku nduulu nga mulaba omunyago bagukukusa gugenda? Nga mwasobola okuba enduulu ku ssente Auditor General Muwanga ze yali asabanga baagala muwa kawumbi ne mukuba enduulu nga aba mu miliyoni 5. Kakati abaffe zine zali zigenda kuba commissioner abana ne Mathias Mpuuga nga muziraba ziri mu mbalirira ya budget eno. Lwaki temwakuba nduulu mu abaffe ba Ssemujjuŋŋanda ba Muhammad Nsereko ba Sseggona akali amaggwa ba Muwanga Kivumbi ba Muwanga Kivumbi bade sala namwogerako kati bonna katutwalirawo ba Muwanga Kivumbi ba Abudu Katuntu. Kikimu abagezi abategeevu bannammwe era nga babasuubira okubanga mubabuulira ebitambula mu parliament mwate mwe tubadde beesiga. Lwaki temwakuba nduulu nti waliwo omunyago ogukusibwa guugwo gugenda? Ekyo tebasobola kukiddamu. Ne kaakati wulira ku ba commissioner ku Pungulu emu ekyanjagazza Pungulu eno yo yatubuulidde ekituufu. Essente yajja n'engifuna. Esente nagifuna era nenjireetako mu abalonzi nenjiwa abakyala nenjiteeka mu ssako. Katuulu bano abantu bammwe Bansereko Basumani Basalirwa ba Ssemujjuŋŋanda ba Sseggona kino kibalekawa. Wulira. I received the money and I gave it to the people. I want to tell you, I had all the liberty to use that money for my personal gains, but I didn't do that. I received the money and I received... Uliriza bulungi ekikazi kino kyakamwoli temwategedde bulungi statement yakyo. Essente eno gye twogerako yava ku account ya Ministry of Finance nejja direct ku personal account ya zaba commission ene sente yava direct mu Ministry ya Finance kitegeeza yava ku consolidated fund nejja direct ku personal accounts zaba commissioner bano. Okategedde era ono nagamba yalina amaanyi agasobola okukozesa ssente ezo mu bibye nga bw'ayagala. Okiwuliriza ne ssente ezo yazireeta n'azigabana nammwe abalonzi. Nebba abalonzi be yadde ayogereramu abalabe be bafaanana ne we batunula nga Gomesi basibye za luyina. Abalonzi be yawadde ssente bagamba be yawadde ssente mu abalabe be babadde bafaanana. Kaakuma ke yabaleetedde akasikanya aka miliyoni 2 mwakalabye bwe kafaanana. Katuwulire kipungulu kino. The money and I gave it to the people. I want to tell you, I had all the liberty to use that money for my personal gains, but I didn't do that. I gave that money to the people because I know how important my people are. And let me tell you, I have never picked any money or stolen money. This is money that came from Ministry of Finance and it went to my account. Soko ulirize. Ako ka statement mwakategedde muganda wanga laptop boss nkulamusizzaako. Kansuwira akantu kano wakalabye mwana wa mama.
waketegereza bulungi kwagwe nkumanyi naawe oli mwetegereza mulungi wekkanya ensonga ate n'otula n'ogibanguka bulungi. Omukyalo omuwulidde agambye nze sabba ssente. Okiwuliriza? Ssente yajja okuva ku akaunti ya Ministry of Finance. Nikyo tekitegeeza nti ssente ya mateeka. Okiwuliriza? Simon ndeka malinze programu yange tontabula ssaawa zino. Simon jawana agabuuzi go n'ennambooze soko ndeke Simon ngenda kakuwa muganda wange ndeka malirize programu yange ojja kukomawo n'agabuuzi go. Kakati wuliriza kankuddiremu akantu kano. I have never picked any money or stolen money. This is money that came from Ministry of Finance and it went to my account. Okategedde teyabba era teyalonda ssente. Essente eno yaviira ddala ku akaunti ya Ministry of Finance. Naye ono omubaka okituuli owulira era bano batulira commissioner ne ku budget committee batuulako. Naye akugambye yo olw'okuba ssente yava direct ku account ya Ministry of Finance teyabba era ssente yali mu mateeka. Sikyo sigamba nti yayita mu mitendera gya palamenti gyevudde mu budget committees. Simanyi bagiyita batya balina kye bagiyita hazard ezze ku hazard balina tamuzi zaabwe bwe bati ababbi. Simanyi hazard okibuliza naye agambye yava direct ku account ya Minister of Finance. Kyekikozayo wa Chris Obole ti ssente ezo bazeewolako ebbali ne zijja nkategedde. So I had all the liberty to use it for other things, but I got that money and put it in the community, and it is doing great wonders. My women are getting a lot of money. When you consult most of the women, they have really gotten money in their saving, and they are developing in that. Abeewayo okuwagira movement bw'obalaba bannakazadde baffe bambi ennaku ekubakuba bali. Bano bannakazadde baffe balina ente mu mayumba gaabwe naye amata ge bakama banywa manywi tebasobola kukamako nti batunde. Akatale k'amata baakeefunza, Museveni yakeefunza yekka yalina okutunda amata era ajja n'abasuubulako ku layisi. Jina agenda olwaleero eri ekikopo ky'amata ndowooza kiri ku 2. Wano be ekikopo ky'amata mukigula mmeka 1,500. I think 1,000 wane Kampala ndowooza mukigula 1,000 ku 1,500. Akyoliza naye kaakati bano nezisako teziriiwo. Bano bino byowulyanga niigiina. Bajja ne bakolawo obugurupu we bati ate bakuŋŋaanyaamu n'abantu baabwe kuba bano abantu balina ze extended family gundi kolawo akagurupu bwe kati tukaligestaringe kati buno obugurupu bwe batwalira Museveni. Essente munnaaye tuzitwalira abaffe. Okiwuliriza bali bantu baffe muzeeyi be bakulonda. Kakati wano we neebuuliza mmwe abanaku ffe abanaku abaavu abeeyaguza olujjo lwaki tubikirira abantu bano? Lwaki olwaleero abantu bano ffe bebateekayo ng'engabo? Banaye tuleme kuba basiru kutuuka ku extent eno. Baganda baffe bagenda kukwata omutwalo gumu bwe guti bagukuwe, niye ogenda kutuuka omwana ng'alwadde, ng'omwana alwadde naye nga tebalina mukwatirako mutwalo. Bannaye beera omwavu naye ng'olina services. Kyetufa tetwagala kugaggawala, tetwagala mutuwe bugagga, twagala tubeera abaavu naye nga tulina services.
nti ogenda mu ddwaliro ya private nga at least government eremereddwa n'endyoka ngenda mu private. Uganda tulina abasawo abasingayo obulungi. Wano Uganda tulina abasawo abakugu. But we lack services. We lack medical equipment. We lack improvement of health standards over social standards for the doctors. Uganda inaba dokita abalungi. Uganda yensi ku Africa wane badde singa oku exportinga naye abaavu abo bafuna services. You know, no fuluma n'obwavu bwo. Naye ng'omwana w'anaalwalamu bw'onaalwalamu ogenda kudduka mu ddwaliro bakujjanjabe okomewo ewaka n'akasente kakatono k'obadde olina osobola okkakola. Baba netiwaka nange mbadde mbiraba baganda bange. Batulimu boyi mumbulire ba network eteredde. Mbulire bana network weteredde. Eteredde bana yetukomyewo. Mumbulire oba tukomyewo baganda bange. Kati anze sekyabalaba na balaba wa. Musuyo ka comment ongambe nuwa mutwe tukomyewo network eteredde. Webate nabanzijjeko tukaddemu buto. Tuddemu kagundi. Mungambe bana ekiri kitya. Network eteredde. Kiri kitya banaye ba. Bangambye eri fine. Yes. Mutekeeko baganda baffe bongererwa komewo. Mbadde mbagamba baganda baffe. Ngamba mmwe bamaama. Mwe bamaama be basimbisa layini. Mwe bamaama be baleeta nga bawaddeyo 15,000. Mwe bamaama be bagamba mukole obugurupu babasulireyo emitwalo 5 emitwalo 10. Emitwalo 10 ezo tezina kye zigenda kukola nga tolina services. Kubanga olwalero omwana yeetaaga ebyokusomero. Okiweza? Okulwala tetukwewala, okulwala tebakulya kkono, anytime olwala. Essaawa yonna ogwa ku ndiri. Kintu bulamu tebakizannyiramu. Tosobola kupredikitinga. Oyinza okuba obadde otambula bibyo, emmotoka n'ebeeri n'ekkuba baba. Ninga balina okusooseza ofune first aid bakuyambe. Ng'omusawo togenda kumusangawo. Okiwuliza? Banne tuba abaavu. Bino byonna byabaleeta nti simanyi PDM tubabaseneza kwekulaakulanya. Teri kwekulaakulanya kwogenda kutuukako nga tolina services. Nkiddamu. Niwe banaakuleetera million 2 ne bazikuwa. Mbaga million 2 zizo tuzikuwadde za kwejja mu bwavu. Nga you lack services. Public services. Togenda ziba mu kyozikola. Era zigenda kuyita mu ngalo bweswi. Okiwuliza? Tetwetaaga kasente ka kutwokyayo. Twetaaga services. Mututerereze enguudo. Okiwuliza? Mututerereze amalwaliro ebyobulamu bitinte. Buli lukya musitula za kedi musitula zimolo n'amalwaliro mutusitulira wameka. Ningo obusobozi abasajja bano babulira n'owulira nti Lubowa yakalya biliyoni 9. Tevanga na ku musingi. Amasomero abaana baffe tunulira embeera gye basomeramu. Bano abaana be bagenda okuvuganya n'abaana abali ku zisaapolo. Abaana basomera ku zinnakasero. Abaana basomera ku zimmengo. Abasomera ku zikitende. Bano abaana bagenda kubeera mu field yemu nga banoonya emirimu n'abaana bammwe abasomera wansi w'emiti, abasomera mu bibiina nga biguddemu embinabina. Katulumuba mufaaki. Oyo omwana agenda yingira mu ofiisi yaani. Ni wana abakoze bulungi. Olinga amubuuza wasomera mu ssomero ki? Nasomera mu Kyabakuza. Nasomera Kaddugala. Genda. Wamma wasomera wa? Nze ndiwe ekitende ndiwe Mmengo. Nze ndiwa St. Lawrence. Nze ndiwa St. Juliana. Nze ndiwa Gayaza Ai. Kati omwana owo agenda kuyimirira n'abaana baabano. Nti nze nva ku ntale.
Mutunule ku kifaananyi kye tuba muleke kutuulira future y'abaana bammwe n'abazzukulu olw'okuba babawaayo obwaleero. Nedda you people. The solution eriwa nze mbawa solution. Ngenda kukiremera kuno era muganda nga laptop boss. Bino byengenda okwogera muganda wange nsaba naawe oyongere okubikuba. In fact ye message fe bannankyukakyuka gye tuba tutandiko tambuza. Muganda wange tetusiga bukyayi. Naye ensi eritusiima gye bujja. Muganda wange laptop ne baganda bange abali kuno nga tuyingira 2026 ng'asemberedde. Mukama Katonda tumwebaze nnyo nti embeera y'obuli akenezzeewo n'etuggula amaaso abantu bano ne tusobola okubalaba ne bwe bafaanana. Abantu bano ngenda ku solutions. Abantu bano tu identifying business zaabwe. Yes, nkugambye lwaki tutandikira ku babaka. Tongamba Museveni mandwa. Museveni waliwo abamukongojja. Olwaliwo mutusinikirako ebinnyo tutunuulire Museveni. Buli kimu mutunule Museveni. Naye nga waliwo system eyitibwa Museveni mu ng'eriko abagikongojja. Museveni ayita mu bana abaffe bennyini abatubeeramu betuwangaala nabo abalaga nti bali naffe. Museveni bayitiramu era be bamuzannyira omulimu ogw'amaanyi okuba nga atufufuggaka. Museveni talina budde bugenda kujja kunkwata kunteeka mu drone. Bano bannange bempangala nabo be bagenda okunkwata banyingize drone. Ba DPC betuwangala nabo ku bitundu gye tuva. Ba chairman b'ebyalo betuwangala nabo be bakera ku matane batulonkomayo. Oyo nuwa mutwe ali wali. Oyo nuwa mutwe mu mujja wano. Museveni talina gwange gyagenda kutwa identifyingamu oyo nuwa mutwe okumanya nzo okubata mmanyi. Kati nkubulira amazima, this is the reality. Tuve mu nonsense, tuve mu bintu y'okwewugulaza. Oyo ye nakusinikirako ebinnyo n'agamba nuwa mutwe ava ku Museveni. Muze ku bantu. Yes. As long as bayambako Museveni. As long as batambuza system ya Museveni. Bana abantu betulina okutandika nabo. Tetusobola kutuuka ku Museveni. Era tetulina guts zimutuukako. Naye bano tubatuukako kuviira ddala kuba chairman, kuviira ddala kuba kansala, bano akina ba DPC, akina ba OC. Akina bano banzija kutukwata, batukwata mu drone ne batutulugunya. Akina bano abakutira government na akadingidi. Ne bavayo ne basiiga akazigo ku bibi bye bakola. Bano abantu tuwangala nabo. Let's start with this. Tutandike na bano. One, identify their businesses. Mutegere businesses zaabwe ziriwa. Residences zaabwe ziriwa. Agenda ku mukolo ki kubanga bagenda tandika okweyuna obukolo. Gino emikolo gye bategeka. Simanyi tutegese basise namuju mwanda tutegese otunulira oyo. Eyeyita omuganda yaniyo yali minister w'amazike yategeka obubina Kiwanda. Kati butunia kiri kikansala ekyerengo kati mine ebisajja bitegeke emikolo gino. One, either mugende mu mikolo gino, we mutuuka mu mikolo gino mubikwatire emiggo. Yes, ngate n'obutambi mubikwatire emiggo. Mugende mu bungi weba transport babasombe mugende mutuukewo bitandika okuvevenga mubikwatire emiggo. Bana abantu tebalina kujja ku mukolo ne mubawa kazindaalo. Ayogere ki? Yesawa tugende mu bifo ebyolukale. Bana abantu gye bakuŋŋaanira tubafubutule. Ono bajja mu church, muli mu church kanisa bamwadde akazindaalo mise ewedde. Oba ekereze mise ewedde kakati bamwadde akazindaalo mubasikeeko obuzindaalo mu maaso g'abafaada. Mu maaso g'ababuulizi mubasikeeko obuzindaalo. Katsagwada kazina natandika okwogera nonsense. Amanzi kata mubasikeeko obuzindaalo. Bano abantu tebalina kubeera mu mikolo gyaffe. Ochuliza bana abantu balina kubeera ku nnyimbe.
Bana abantu tebalina kubeera kusimanyi mipiira gino simanyi ntegeseeyo kaggala buno buggala bwe bategeka nti naye omubaka w'enti ntegeseeyo ka tournament kaakano obwo bu tournament mu bugendemu wegiba mipiira nga bagitegese mu gigendemu deni wekituuka mu kigwe mataayi bino ebintu mubirageeko bana abantu tulina amaanyi muve mu nonsense bana abantu tebalina kutuula ku bifo bya mwanjo mugenze ku mukolo mbaga kize kizunkuna n'olubuto mukisikeewo bana abasajja temubawa mwaganya bino bintu bitono nnyo tusobola tubisobolera ddala bulungi nnyo kubanga bana abantu tuwangaala nabo bino ebintu bitono baganda baffe bana abantu batufudde abasiru bagenda ne babba ne bakoma weno muffe ne batandika okwogera olulimi olutubuzaabuza bana abantu tulina okubalaga nti yes tubalinako amaanyi to identifying business zaabwe mu boycotting business zaabwe stop associating with them okiwuliza mubagobe zino enkuŋŋaana ze bagenda okutandika okukola mubagobe mu nkuŋŋaana zino bana abantu tubalage ku bukyayi bana abantu tubalage ku bukyayi bajja kuddamu ku magezi nimbabuulira olwaleero Nabbanja n'akabinja simanyi oyo Toyota yani babadde Hoima ne mwawudde statement ezaakoleddwa banahoima bagambye Piero yumu tuyambe kubabba amataka mwe bannayuganda kambabulire ekintu kimu Museveni from the start Museveni abadde nga ajjayo noona n'akuliyetingawo ekizibu n'ajjanga omuyambi kankubulye teri muntu wa bulijjo ayina buvumu n'amaanyi gajja n'awamba ttaka lyo tebakulye kinusu teri muntu wa bulijjo ajja n'akugoba ku ttaka lyo obwo buvumu tabulina n'aga amaanyi tagalina omuntu yenna ajja n'agoba ku kibanja kyo n'akyesenzaako ng'alina n'amagye oyo aba muntu wa gavumenti munda kakati mwabeesiriwaza mwe babateeka mu zi settlement camps mmwe abahoima abanyolo tebaalinga basiru abanyolo baalinga bagezi kyova olaba Kaabalega yabadde abakubye ettenti Kaabalega yabadde abakubye kitenti oba bafa baffe bonna bafiire awo nyabula kuba kati ebyo ebizibu nawo twadde tuwonako ebizibu ebimu nikitenti nekigwa ne kibattira awo nga tumanya ekyo ekizibu kivuddewo ekirala mu abanyolo teri muntu wa bulijjo asobola bagoba ku mataka wano Uganda tekisoboka omuntu yenna ajja n'abagoba ku mataka squares na square miles n'abagobako n'abagamba mugende oyo aba state operative abalimu omukono gwa gavumenti kati naawe muli wano mwesiriwaza Museveni abagoba ku mataka simanyi mukaabira omwana ajja abayambeko ku babbi b'amataka ekyo kyennyini Museveni kyayagala kye muli mu kukola ye kajjaayo noona atwale abasindikira omwana nga yagenda okubayamba akuze ababba abali b'enguzi omwana ajja avumirire era akulaga nti akwata abamu ababbi abalyake ninge sente ezitegekeje emikolo zivaawa olowooza zivaawa muhoza alina budget yenkana ki kati owulya buli district bagenda simanyi twebaza muhoza okumufuula CDF tukola akabaga kakwebaza muhozi obwo obubaga bwonna bwe bakola kubba ku sente ya muwi wa musolo njagala oddemu ku magezi okiwuliza njagala oddemu ku magezi ezo sente zivaawa ziyitawa akolawa alina budget ye egenda otegeka bubbalaza yatandikira mu zibbafide simanyi balazas kati simanyi bagenda buli district balya babapakira ekyetaano kye babawa n'amafuta ge babawa nga babasomba
okubaleeta ku mikolo egyo simanyi bo balaza sente ezo zivaawa oloza sivaawa akola mulimu ki atunda nte ze lwakitula agenda mu faamu n'atunda nte nawe omwana sinna mugamba genda memu amagezi sente nitamongo zabba zonna olowooza ziragawa essente gye babbaawo olowooza yonna eragawa mubeereemu ku bwongo mubeereemu ku magezi gwe oba mu kisirusiru oba mu mbatuutu okulowooza nti ate Museveni byakola lwaki Museveni byakola omutabani tasooka kumuku omutabani wabanga waalaali lwaki tabigamba kitaawe namugamba ekyo tokikola kana we namu amagezi agagamba Museveni ona ebimulemye kakati Muhoozi yagenda otereeza baamu amagezi baamu akatoola ekyo kigavumenti kyonna kifu Museveni awatali nguzi tasobola kusavaivinga era tebakule ekintu nti Museveni alwanyisa balyake lino lyonna kodi simanyi bakutte basise namuju simanyi amaze gazze simanyi gawambidde ku kooti all these are steps Museveni agezaako kakati mentalite y'okubba essente y'omuwi w'omusolo agitunda mu bannayuganda kyovula abajja kukwata ba Michael Mawanda mobilizinga abantu b'okuva mu Igala bajje ku parliament naye muzeeyi tuyambe muzeeyi omuntu waffe mute yabba naye musonyiwe bino bikiwanda bikabanda Speaker Anita Amongo nategeka omukolo nga azze kwogera ku bulyake kuli golayizinga bubbi ngoza Museveni abatakimanyiko mubeemu ku magezi bantu bange ogenda kubali ababiliyoni mu bababiliyoni za cooperative ng'okyalinawo n'abaama baati agabawejjere nga n'obujulizi we buli amu n'agamba nti agange nagasanze gebase mu galaji nagenzo z'okukanga gebase mu galaji I woke up, I saw iron sheets in my garage sleeping. I don't know how they entered in the garage. Webali. Atakata kasikonda kamberedde ki. Mpe mwaddakiika ntono. Mpa eddakiika ntono nzije mmalirize. Byebyo ebiriwo mu ggwanga lyaffe tulina okulaba nga tutereeza ensi yaffe nga tujjawo nakyemalira nga tutereeza ebyenjigiriza tutereeza ebyobulwadde ebyamalwaliro tutereeza ebyentambula eggwanga ffe sodyeyagaliramu nga buli omu afuna services nga bazeetaaga naye tuba tukyalina abantu ababbi abaguguze ababbi ensimbi z'omuwoomusolo nga kebakwatako kebabba kebakwatako kebabuzaawo ensi yaffe si yakulaakulana ffe fyonna gyeyagaliramu kati ffe tulina okwerwanirira okulanga ebyo biggwawo okulaba nga ensi yaffe eva mu mbeera bwetyo tufune abakulembeze abafaayo eri abantu baabwe nakusomezera 23 mwezi guno March to Parliament 1 million March tegeeza munne ategeeze munne tulina okweyamba tulina okweddabulula ffeffe nnyini twalagenda tulwanirira okujjako nze naawe mbaagala nnyo Omukama Katonda Donald Uganda Mukama Kitaffe nsaba bakuume tujja kuba tuddamu banywanyi mwera